Jasira bakulingiza. Naye bannange emirembe gy'abaana gy'ekiro. Emisana abatalina ndabayo Jasa asembedde walabira obulungi. Asembedde walabira obulungi. Little Hope. Ndabayo Jasa alinga atunula mu ssimu yo nga bw'oba ng'olaba message z'omuntu. Little Hope. Little Hope. Ndabayo akutamya akulingize. alaba. Little Hope. Wow, soko. Ndaba kungoye just za mugole wano zenfiriminga. Bannange birthday girl. Bannange see my baby's dress. Oh my God. Oh, bannange see that dress. Kagoye ka Little Hope wano eno mukwano kendiko. Ngoye bbiri nno. Omugole agenda sooka mu luno. Kano nno ka ku mutwe. Changing dress yino. Wow. Buno busoksi. Buno busoksi bw'omugole. Tuyo omugole ali wa Jasi. Omugole omu bw'ati. Obugoye bw'omugole Little Hope. Eno changing munda. Eno changing then eno dress eri main. This one. Oh. Where are the shoes? Oh. Engoye z'omugole bannange. Omugole. Here are the shoes. Wow. Here are the shoes for the mugole. Shoes z'omugole bannange. Obugoye nno buno from Hosh Fashions. Yeah. From Hosh Fashions. What a Little Hope. Ogenda olabika bannange. If you see her cake, oh my God. Oh my God. Bannange laba keke y'omugole uno. Oh. Birthday girl lengera keke yo. Bannange keke nungi. Daba Little Hope at 1. Bana mujje tubayise. Mujje tusale keke ya Little Hope. Akulidde ku data wammwe ono gwe mulaba. Mujje tusale keke. Soko ite walina olugoye lwe tululabe lwagenda okwambala. Omanyi colors just zigenda nyuma. Wow, see. Bateeke wano. This is your dress. Naye akaaba. Kyogamba atunula akaaba. Ngamba w'omunyigaye lwakuba katimba sobola keke ejja kumba. Nono ayimba by the way ndaba ayimba. Keke musooke mugirabireko awo naye nga tubayise Emikolo Jituwuuba. Birthday. Ono omukulu. Nedda ebirabo balina ebya mobile money. Kaakati omukulu ono gwe mulaba wano. This is her dress. Omulabye omugole. These are her shoes. Tuva walala bakagere. Mukwano situla olimbo jja situla engatto no yagadde eddozirya nga zirira mu bigere. Kitegedde. Mikolo mukwano. Mikolo gikuwuuba. There. Oba ekisumuluzo kiggulawo ekyo kyazannyisa. So, bw'ati Emikolo bwe giyimiridde mugole engoye zaategekeddwa dda zino body socks. These are the shoes. Munda muno mulimu changing dress. Little Hope papa. Olidde buli kimu gw'omanyi bakirya. Oh, she's going to be smart.
So cake ainako metroni we wuya tuddeko ye yatuddeko dda yasireyinze dda negwe metroni una ali ku cake metro nakoze katinti alinga ye mugole atinti nze ne metroni ali mu bra ekiteeteeyi kya metroni we kikino n'ekisanyirizo kye nakako metroni ali mu nkondo anaasoboka so metroni naye olugoye lwe lulo lwategekeddwa dda so metroni yatudde ku jasokolengera omugole twamugulidde n'ekirabo kya ddole buuyo omunene omuzibu litoho mukwano tufeeko metroni yakubye dda enkondo yiyo so emikolo bwe gityo tubayise bannange yo invited eranga nenga katusabe wabeeyo atuwa ekirabo ddole bo baabo baddole baabo tufunye tubayina naye tetulina tablets tetulina tab nyabo toyina gyotanga mwana wo akaaba nkoze baddeyo bawanike engoye kati bwekute emikolo gituwuuba wow see the gown posh fashion waliwo agamba kale singa babiwanze bakiragawa anoonyanze akulaba akuyitako kimafiya totandika mizeejo egyemisana so bwe tutyo embeera emikolo giri tuuba bwe tutyo keke mujja giraba ng'evuddemu mu bokisi but omukulu we yatuddeko dda asireyinze era kuliko little hope at 1 happy birthday princess bwe tutyo bagambye mbu akulidde ku ddata waabwe mbonga nange bwe nakulira ku ddata waabwe abantu batandika okundaba nga ndi kito nnyo mukwano nkulidde ku ddata w'abantu gomanyi abantu benkulidde ku ddata waabwe jasobola tomanyi nti nze nabeera sitaku nga ndi muto nze nazanya firimu at 15 years bagiyita ndeka nsome age is just a number gye twazanya ne muzeirubo wanga nze Rita so myaka 15 nga nze nagenda dda ku cameras yeah this is it bane tubayise mwenna buli ayagala okujja ku mikolo firimu yakola ki firimu gyeri bannaye naye maani mwagala kuddamu giraba bannaye ng'enswaza firimu bagiyita bata bannange bambi motegeke atalina white dress code ki white firimu bagiyita bata bagiyita yes nazanya firimu bagiyita batya kale gyogere mu Luganda bagiyita ndeka nsome mu Luzungu bagiyita age is just a number kantu kaganye naye nga bannange mugenda kuswala nga temuwadde Little Hope birabo tugenda swala nga Little Hope avudde mu birthday eno nga teri amuwadde tabu kuba maama baalina ne bataata wulira nno bwekyesesa wano naye kitunuzeemu kamera kankitunuzeemu tulabe nange si beauty ntandise songoza olumwa oh baby wafunye senyiga ku mazaalibwa. When I wake up in the morning, I see your love, baby.
Tata ekikigwe olimba okakasa mami wanje layira balope bonna wesaabadde ne bakola batya Sophie yakoze ki mami Sophie nakola ki mbuulira nyumiza nani omulala tan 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 obadde okyabandoopera ng'aloopa buli omu jasi nga wakundoopera Sophie nakusuna mbadde nakateekako mpozesa okwongerako Sophie nakusuna mami nga wasongozza omumwa guno bannange ate jasi wanjiritopo akyuka nno wali atune ku ngoye ze nani nakalema nakkuba ani yakubye bambuulira ani yakusunye omanya anaatera okuba nga aloopa bene njagala aloope mami njagala aloope njagala obaloope mugole nga weetaala kati ono naki mufumbiro ono naki mufumbiro omugole ono naki mufumbiro mugole ogenzeko mufumbiro bagambe nsaba birabo bya birthday bagambe jjayo engalo ng'oli mu birowoozo Little Hope omukolo gwo tugagukola nkya munnange nkwano omukolo gwo gujulidde omukolo buli budde gwagongezaayo naye kasita alabye ku ngoye nti weeziri ne keeki n'abagenyi kabatubuulire Little Hope waliwo abatagenda lya keeki ya Little Hope beneze kulanga kati leero yawambye ekisumuluzo y'amazzi